Ate ye mwatu omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni takiriza ekituuse ku ambasada gwe yatumye e Dubai okubako engeri gya kwasaganyamu abaana abali mu makomera wali mu detention centers mu Al Awil. Ate mwatu ku mukutu ogwa Pregen Media nagamba video osoka nojilikinga ate nga nobanga ojiwulira mpaka lweggwako olwo endowoozi yo mu comment section. Essaawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates Zigenda maso mugwanga area Uganda, Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, tuba gamba moli big nyo. Nabantu wafe, abali Uganda, magoba kuprofiti, mkutumideko iyo najo sinzira mugwanga area. Na ya temwatu, esa wazi na muzikirize, mbateke mugulire ya fe, area lunaku olwalero. Ategi chadachi, omukulu amanyidwanga jeno Yoweri Tibwabura Museveni, olunaku olwegulo. Oda za itinganye oluva nyuma lw'abaana okubanga batu sidwa ekibiina ekya nupu abaana nga bali mu 15 nga mulimu ne ba baby na yate mu mbere yo abaana olwatuuse ku kisaawe Entebbe bano bonna babakutte ne babajja kama simo gabwe ne bababuuza ebibuuzo ne bababuuza enkolagana gye balina ne Bobi Wine ate olw'amazaawo okumala essaawa ezisoba mu 8 nga bakyababuuza ebibuuzo biri ebikakali ne babakwata ne babasa mu drone ne babadusa sa buliomu mupaka wali ne bagamba buliomu akwate elimu za ewuwe tetwagala kulaba mwana yenna agenda ku nupu ku kitabe kya nupu tetwagala kulaba mwana yenna agenda saidi za wali ekamocha oba agenda ewa Bobi Wine magere era abana kye bakoze ate mwatu dictator oba abantu nga bano ne basobola kubanga ba frustrating ze efforts za Bobi Wine okubanga sinka n'abaana bano naye nga ate advantage eriwo abaana basobodde otuuka mu ggwanga erya Uganda kati mu mbeera eyo abakulu ne basinziira ne bagamba omukulu ono Bobi Wine alabika ayagala tulyako buyinja atandise okutulabisa ennaku zino tazikiza kye bakoze abakulu kwe kusalawo ate mwatu ne basindikayo ambasada waabwe owa UAE ambasada w'eggwanga erya Uganda mu UAE n'abanga ate mwatu agenda ko ku detention center wali mu Dubai na ye ate mwatu olutuusewo abadde aze akuba ebifaananyi olwakakasa abakulu nga bw'atandise okutambuza omulimu abakulu bategere nti yes kituufu omukulu ensonga agikutte na ye ate mwatu ekimumaze enviiri ku mutwe abaana babadde bakambwe abaana babadde n'obusungu abaana babadde n'obusunguyira ttiimu yonna gy'agenze nayo bagitutte misinde abaana badde boogera ebigambo ebikambwe ka video nakabateereddeyo na YouTube eyina engeri gyeka mutinzeemu eyina engeri gyeka kozeemu gye sitegeera ne ngambo waaye kanka voicing abantu bange ku Pregen Media basobole okubanga bategeera ki ekyabaddewo ate mwatu mu mbeera eyo nasobodde okubanga bano babagobye misinde ne babagamba ati wemukomawo tugenda bakuba mayinja ne ngamba ekiri mu ggwanga erya Dubai abaana nga balina obusungu abaana nga bakambwe abaana nga balozezza ku busungu mu mbeera eyo ate mwatu abaana bano bagamba nti okusinziira ku Bobi Wine kyabaleze kati yesawa mutandike okuvaayo mutandike namwe okujja mutandike okwerabisa ng'ate batandise okubanga batuyamba bulijjo muli ludda wa Pregen Media updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era mwatu subscribinge.